omuzigo gw'abalwadde. Omuzigo gw'okusikibwa kw'abalwadde mugumanyiiko ki era lwaki muguleese gukozibwe? Ssebuka omusumba nali mulwadde nenfuna omusaaseredooti n'ansiiga omuzigo nga bwansabira empona. Tusaba ssebo otukuze omuzigo ogwo abalwadde bangi basobole okuwonyezebwa nga basiigibwa. Kale muguleete muguzibwe. Teweetantala kukola kyotali. Omuzigo gusiigibwa nga tuwa erimu ku masaakalamentu. Jjukira buli saakalamentu wali ofunye likutuma okuleeta emirembe. Abantu tubatizibwa, abantu tuyigirizibwa, naye abantu ebyo nabisuula ku mabbali. Ettemu lyeyongera mu maaso, obubbi bulinga obubbi, okulimba ne kubanga okulimba. So naafuna amasaakalamento. Misa gye tusoma buli lunaku emirundi gyonna gye tujja okusoma, omutambizi omukulu bw'amaliriza misa essaakalamentu tulifunye, naye mu kumaliriza n'atugamba misa ewedde, ne muddamu mugende mirembe. Ne muddamu nti tekitegeeza nti Katonda atuwonyezza tubadde tukooye batusibidde wano ebbanga ddene. Misa ewedde mugende mirembe. Naawe genda otuuse emirembe ku banno. Olwaleero mu misa eno ey'omuzigo, ate nga ffenna twafuna ku muzigo mu mitendera egiginkoonyeeko, twejjukanye nti twatumirwa okubeera abantu abaleeta emirembe, ekintu kimaze, naye n'abatwala okwagala kwa Kristo eri bannaffe.